Hakati naingie emwana wange Shakira akayimba gakaweza kitalo Musumba pale kusaba Shakira je. Hallelujah. Sira kama yebazwe. Kama yebazwe. Rateweto tebaza mukama tinenguru ekomyewo. Ekitiibwa tekibekigere mukama. Agali awamu gegalo n'ennyama kime tugende mu maaso akayimba kano twakaweereza kitaffe mu Katonda kubanze bali simanyi kuyimba muzeeyinanga ng'osobola wekirizemu nti okola ki olabula nasooka oyimba olimba naye olimba nga bali tanakikolerera sinwaliro tamamanyi gamuli mudo kufa bwenaba ne bangamba simanyi nabbi omukazi yayimbye ne bagamba oli simusobola lebo mukama mulungi so olulimi lwe nasookerako naye ne baza mukama lwe nasookerako ate kibwe natandikira kufulumya vidiyo ekuba sula bulungi bwali kagwamu bwali Check
Tulina show igenda ya revival band igenda kutandika later on bagenda kuba bategeeza twagala tumukolere show ekibe zigeza revival band yaziwandika kubira ddala ku nabbi omukazi so twagala tubaleke omusajja ono ejjinja ly'abadatadde mu music industry alina katemba twajjadira ennyimba za bandi zonna naziteekamu emizannyo kati twagala tukimukolere essaawa eno kuba yali yatugaana okuyimba CD era tusaba kusumba olusonyi era tukule CD kubanga ennyimba tubadde tetunabazikwata bulungi so twagala tukube live wano ennyimba nga bwe yali azaagala ne katemba yenna nga bwe yamutendeka muzirokemulabe eggwanga gye lifiiriddwa